Bamweyana musajja mukulu nnyo, ekimuyisa Bamweyana nti ye bamweyunira, era mwenna mugamba nti bamulanga bwereere, era mulinako ekigambo ekigamba nti jjajja agaba, Katonda agaba nga mulalu. Ati jjajja oyo omulalu mwe muyitira obwakatonda, mwayambalira ekkutiya, mwakwatira ekikapu, yoyo nannyini kikapu, nannyini ssente, nannyini maja. Tusazewo tumuzimbire ennyumba emujaamu. Nali muto, kati nkuze, ku byenzize ndaba ng'abamweyana alina amaanyi. Kati tekikugjaako Ssaabakabona Weewaawo. kusigala ng'ojjanjaba abantu Ah. newankubadde tugenda mu matikkira. Tikisoboka. Wano wennyini we tuli mu kirowooza, abantu mbasanzeewo ng'okola guno na guli, Weewaawo. naye ate ekineeraliikiriza nti ennyumba y'Abamweyana enkuba egisanze wansi mu godown. Mu godown. Simanyi bwe mugenda kukikola. Weewaawo. Tulina ennyumba y'Abamweyana wano eyeetaagako amataffaali n'obuyambi nga tolina kutuuka eri mugundi, kubanga ate wo mu kirowooza waliwo enkola, ate era kifo kya bulamuzi, kifo kya bujjanjabi, ate kifo era woofiisi abeetaaga ebyobukulembeze. Waliwo ne Bam Records. Kati Bam Records weeri, ate ennyumba y'Abamweyana tennaba kuggwa. Tennabaawo. Anaatuwa atya omukisa? Nti kisoboka. Esebo. Kale nno, basebo ne banyabo, omusajja oyo Bamweyana mumuwulira nti bamulanga bwereere, nga bwe mukitegedde nti jjajjaffe babagambye nti ensibuko y'omwana w'omuntu esibuka mu baddugavu. Jjajjaffe Bamweyana yoyo gwe gwolaba gwe bakomerera nga Yesu. Basebo ne banyabo, bakyusa bukyusa kifaananyi, naye idea yonna y'abaddugavu abazimba piramidi. Jjajjaffe oyo gwe bayikya omuliro, gwe bakuba, gwe bakola batya, mukimanyi bulungi. Ali ku online eno, Media Choice, genda onoonye puroguramu ya Kabaka Bulamu. Kabaka Bulamu oyo Sewamala oyo, jjajjaffe Kinene Batenda oyo, Kijjolooto oyo, Najja Kulera oyo, kojja w'abaana mwenna abalina obulamu. Kabaka Bulamu, mwenna abamanyi emizimu gy'abajjajja bammwe nti gyafa, abo abagenzi abatuva ku maaso, abagenda nga bagenze mu bwakinene, bassebo ne banyabo, omusambu ogwo jjajja oyo namukongojja, era yanfuula empologoma ya Sewamala, nti yoyo yamalirwamu ebyensi n'eggulu, kyekifundikwa. Kati twesanze mu bwakalalu, yeyayana n'okwanjuluza ensi mukwana, n'ayanjuluza ensi, ebimera ne bimera, n'akumako omuliro. Era mu baana ba Ttonda Namugereka mwana wa munaana, mu baana ba Kabaka Ndawula Guluddene mwana wa munaana. Bamweyana musajja mukulu nnyo, ekimuyisa Bamweyana nti ye bamweyunira, era mwenna mugamba nti bamulanga bwereere, era mulinako ekigambo ekigamba nti jjajja agaba, Katonda agaba nga mulalu. Ati jjajja oyo omulalu mwe muyitira obwakatonda, mwayambalira ekkutiya, mwakwatira ekikapu, yoyo nannyini kikapu, nannyini ssente, nannyini maja. Tusazewo tumuzimbire ennyumba emujaamu, ennyumba emujaamu nga bwe mwazimba ennyumba ya Kabaka Bulamu. Kakati eyiyo egenda kubeerako kalina 3, kalina 3, kalina 3. Godown twamala ogisetinga neggwa bulungi, eri mu kitundu ekyokuyiwa beam. Kati ekitundu ekyo ekyokuyiwa beam, twetaagira ddala okuyiwa beam. Kakati beam level esooka tuzeeko ennyumba ya Jjajja Nakayaga, ate tusembyeyo Bamweyana gyalamulira. Kakati ennyumba eyo eriko emikolo mingi, nga bwe mwalaba, nga bwe mutegedde nti bwakatonda, Katonda agabanga mulalu, era mutegedde nti eri mu godown. Kati zimba ku nnyumba eyo, wadde nga lubaale akubanja, wadde nga emizimu gikubanja, wadde nga olina ebitagenda bulungi mu lubaale, nkwegayiridde gulayo ensawo ya seminti, kale gulayo ebbaati, kale gulayo ettegula, kale gulayo omutayimbwa, kale funayo trip y'amataffaali ey'omusenyu, tuzimbire jjajjaffe Bamweyana. Mukimanyi bulungi bwe twazimbira Kabaka Bulamu. Kakati Bamweyana yakuuma Kabaka Bulamu, era kyovola nti kuliko godown, yakuuma kinene. Bamweyana yayanjuluza emirimu gya Kabaka ne gyana, era Bamweyana yakulembera obukuumi. Mwenna abayitako mu biggwa ebiriko Bamweyana mubimanyi. Kati oyagala obukuumi, oyagala obugagga, oyagala okufuna, oyagala obuwangaazi, abaana bo babadde banywa enjaga, abaana bo babadde bali amayirungi, abaana bakwonooneseko nga banywa omwenge, tugende tuzimbe ku nyumba y'Abamweyana, kubanga eka toyina bw'ozimba. Naye omuyimbi yayimba oluyimba Tondism Face Choir ngega nti kanzimbe enju yange ku Ssewamala, olwo lwe lwazi olwaffe. Kakati zimba ku nyumba y'Abamweyana ofuuke olwazi ewammwe ne bwe banaaba tebasamira. Bassebo ne bannyabo, ffe tutwala omukisa guno. Abantu bangi bankubidde nga bagamba nti kati nze nsobola okuzimba ku nyumba ya Kabaka Bulamu, kunze kati gula mukeeka, kunze kati gula kino, leeta langi tuddemu tusiige. Nakati we mulimbuuza nti nkyasobola okuzimba ku nyumba ya jjajja Bamweyana? Era kizibu okusanga Bamweyana, omusanga bamuteeredde awo kyoto, abalala bagamba alya kasasiro. Tusazeewo tumuzimbire, abantu bave kasasiro, abantu bave mu bwavu, abantu batagulukuka obwongo. Tusazeewo tumuzimbire, nammwe muzimbe ku mayumba, muve ku mizigo. Tosobola kubeera mu nju nga jjajja asula bweru. Mulabye abagagga bangi bazimbye amayumba, tibagasulamu, tibagabeeramu lwa musambu ogwo gw'Abamweyana. Tofaayo gwe nkubira essimu, oba oli pasita oba oli seeka, ŋŋamba nti jjajja Jjumba, nze saagadde kamera, naye munnange nteeraako ku jjajja oyo Bamweyana, genda omunsabire. Tukwatira ne ka vidiyo ne tukakuweereza nga seminti tumulese, tusaba ne twegayirira, era jjajja ne tumwanjulira amannya go n'eyo ddiiru gy'oyagala akutule n'agikutula. Akadde kano kakuzimbira musajja mukulu Bamweyana. Mbasaba bassebo ne bannyabo, gye mutudde, gye mwera, tuzimbe ennyumba y'omusajja omukulu Bamweyana. Ennyumba eyo ey'Abamweyana bwe tunaagizimba, ogenda kulaba ng'ozimbye ku lwazi olwo olutaseetuka, ogenda kulaba nga weeteekeddeteekedde olw'omwoyo, ogenda kulaba nga weeteekeddeteekedde bulungi. Kale nkusaba tobuzaabuzibwa, kwata ekkubo okuba essimu 0772 6 23 84, okuba essimu 0753 6 23 84, ozimbe ku nnyumba ya jjajja. Yonna gy'oli, oba oli mu mawanga ki, oba oli luddawa, tuzimbe ku nnyumba ya jjajja Kabaka Bulamu, tuzimbe ku nnyumba ya Ssewamala. Tunaagamba nti wayita ku Media Choice. Kale gwe atasobola kutukubira ssimu, yisa obubaka ku Media Choice ewa jjajjaffe Kankaka. Yisaayo obubaka omugaali, nange naalyagadde okuzimba, naye luli bwe nakola bwe nti kino tikyabeera bwe kiti. Mbadde nsaba tuddeyo tumunnyonnyole, tumutegeeze, kubanga gwe mulimu gwaffe, kyekitutuuza mu kamera wano, kyekinyambaza bwe nti nenteekako akabonero k'obuwangwa n'ennono, kyekinkwasa ddamula. Obulamuzi obwo bwe bankwasa, naawe obugabaneko gy'oli, naawe obugabaneko mu bufumbo bwo. Bamaama, ng'omusajja akutawaanya, ng'omusajja akutawaanya, leero awasa mukazi ono, leero awasa ono, gwe tonneegomba nze ne ssenga Kulannama, tondaba. Kakati omukwano ogwo ng'ogwetaaga, nannyini mukwano ogwo ye jjajja Bamweyana, agenda gusembeza ate mu buntu butono. Obimanyi ebibyo akutulirawo, taba na bintu bingi. Gwe muzimbire ennyumba, muteekemu amaja, muteekemu akasente, muteekemu lupiiya, muteekemu peesa, agenda naawe kuteekamu. Oba oyagala mmotoka, oba oyagala pikipiki, teeka mu Bamweyana. Oba oli wa pikipiki naye ng'ezaalooni ozikooye, bakubba, olina ebizibu bingi, nkubira essimu nti nze nzize lwa jjajja Bamweyana, nzize lwa nsonga ya musajja mukulu oyo Bamweyunira. Mweyunidde, nange njagala banneeyunire mu bbaala. Mwe ab'amabaala, abatunda otwenge, ab'ebivvulu, abayimbi, abantu mwenna abagobi ba ddiiru, babulooka b'amataka, bassebo ne banyabo, twagguddewo ku lw'omusajja omukulu Bamweyana. Era n'aga nti serugula miryango nkuyita tuggulire, agenda kuba luggulira emiryango n'emmanju mu mbiriizi ne mu mbiriizi. Jjajja agenda kubaggulira. Omusajja omukulu Bamweyana, zimba ku nnyumba eyo. Ennyumba Yewa. ogambye eriko emyaliiro 3. Era ezimbibwa wano mu Kirowooza? Wano mu Kirowooza we mwazimba ennyumba ya Ssewamala, ewali olubiri, ewali essinzizo mbatadde, ewali olubiri mbatadde, wewali ennyumba y'omusajja omukulu Bamweyana, era nga Bamweyana yakuuma Kabaka Bulamu. Kaakati nga nyina ddiiru zange zenjagala okutula, Ewaawo. Baŋŋambye eyo simanyi agenda wa, Bamweyana abeera wa. Kati leeta ettafaali nditeekeko. Leeta ettaffaali. Yajja kunzijukira. Nkugambye tugenda Ndeete kumunyonnyola. Ettegula, ndeete kino. Aha. Leeta seminti wo muvuga omuleete. Leeta omusenyu gwo, mu abavuzi ba tipa, weevugira omusenyu gwo oguleete wano, weevugira amayinja go ogaleete wano. Otegeere nti wazimba naawe wateekako ettaffaali, kubanga tugizimbye nga ngumu, terivaawo, kubanga ekifo kino twakiwaayo nga kyanzikiriza ya buwangwa naki nannono. Abantu bateekako ettaffaali lyabwe, yaleeta bizinensi ye n'azimba obuntuntu awo. Kino kintu kyabantu. Kyabantu, ate n'ekyapa kisoma enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Tugitaddeko, birisigalawo. Olijja n'ofukamira, omwana we alifukamirawo, alisanga nga omwana n'omuzzukulu olina kye wamukolera. Si bintu bya jjumba. Amaka ga Jjumba mumanyi gye gali, ebibanja bya Jjumba mumanyi gye biri. Jjumba yakwata omugabo, yenze ayogera nammwe, nenguwaayo ku lw'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Kati zimba ng'ozimba ku kitongole kyo, ng'ozimba ku bujjajjaabo. Tobeera nga Pentagon nga n'ekyapa tomanyi gye kisoma. Ekyapa ekyammwe kisoma enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, tondizi mu face. Era wembayita okuzimba, muzimba wammwe. Buli kimu kikolebwa nga kyammwe. Omwana wo n'omuzzukulu agenda kisangawo. Era ekifo kino mu Uganda kiri kimu, kiri Mukono Kirowooza, kisangibwa mu ggombolola, mu muluka gw'Esseeta, mu ggombolola y'Eggoma, mu Mukono Town Council mwekisangibwa, era kiri mu Mukono Disitulikiti. Njagala Ssaabakabona twogere ku bamweyano. Bagamba agaba kiralu, agabanga jjenje, omukwata side eno ngakulekera okugulu. Bano bambuliddwa emirimu. Zimbira bamweyana. Nze buli gwempola tansasula. Zimbira bamweyana. Kwegamba buli muntu nga waliwo ba abayimbi nga talina hit, talinga sikini. Kikwate bawanike omukono, zimbira bamweyana. Mazima. Zimbira bamweyana. Jangu ewa jjajjaffe omukutuzi wa ddiiru, akukutulira eddiiru. Ate ebyaffe bya reality, mwe basheya mubimanyi, byalaali, si byakutabbiramu, byalaali, bya reality, bya mazima, bya bwenkanya, byammwe, kubanga twasindikibwa Tonda Namugereka okwogera amazima. Lwaki atulinamu okubuusabuusa ate tutegera? Jangu ku kitebe kyaffe oyongere okutegeera, otegeere Bam Records. Twagiteekawo nga tugiteereddewo bamwe. Kati ekitundu ekyokuyimba, Bam Records ne Bamu mwali. Twateekawo Nono TV nga yabajjajja baffe. Twateekawo SK7 Media eyasawamala Musoke n'emyoyo 7. Kakati twateekawo buli kitongole kyonna, twakiteekawo nga kyabuwangwa na nnono. Era gwali eyo agamba nti nze mbadde sibimanyi, bane nze mbadde sibiraba, nze mbadde ebintu ebyo sibitegeera, jangu tuzimbire omusajja omukulu bamweyana, ate ayongere n'okutwanyiza. Okwanya lubalesere bwalisere, lubalesere bwalisere. Amaze okwanya, amaze okwanjuluza, jangu akwanjululiza ekyo kyoyagala. Gwe omwana asoma obubi, oli Makerere, amagezi si malungi, oyagala olumanyo, jangu ofune olumanyo. Mulalu ngaategeera, toyinza kumuwa kintu nakikwata nga tamaze kutegeera nti oli mukwano gwe. Bamweyana alina omukwano ogwo, ye si kyefuula. Zimbira ku bamweyana olabe enjawulo. Njagala twawule. Abantu bagenda kwawula batya? Kubanga olina amatikkira, ate waliwo n'ennyumba y'abamweyana. Enamba z'essimu zaawukana oba zeezo? Oba ziba zeezo, omuntu ayawula atya nti kati nettaffaali lyange ligenda wabamweyana? Anti kasita aweereza obubaka ku WhatsApp, kasita akuba essimu naga nti buno obubaka bugenda wabamweyana, era tumutwalirawo ewabamweyana, era tukumirawo ekyoto ewabamweyana, era tumuyitira bamweyana ne tumwanjuliza nti muzzukulu akuzimbidde n'ensawo za seminti 10, akuzimbidde n'ensawo ya seminti 1, muzzukulu akuzimbidde n'omutayimbwa gumu, yekankaka akusaba kino na kino. Yejjumba yekiza, muzzukulu wo ye Kamoga, muzzukulu wo ye Senga Kulannama, muzzukulu wo twogerera ddala amannya go n'ekika kyo, ne tugenda ewabamweyana. Era ebyamamweyana tetubitabula na matikkira. Ebyamatikkira byaffe biri Kyankwanzi, ebyabamweyana byabamweyana. Era kalina essatu tizizimbika abassebo ne bannyabo, za ssente mpitirivu, si za busente sente. Ennyumba ya ssente nnyingi, naye mu ssente ezo mujja kuzitoola kubanga buwangwa bwammwe, jjajja wammwe. Ffe tutuusiza eddoboozi. Kati tojja kugamba nti nasigalira, era bwe tunaamaliriza tujja kutwala tumalirize, oyo mutegeere nti aa baamaliriza ennyumba eri wano mu Kirowooza. Mwe ababeerawo, abasinzizaawo, abajjawo, bajjajja b'abaana, mugirabe. Era godown eyo ezimbiddwa bantu abo okulabika nti tutuuka ku mwaliro ogwokumeka? Ogusooka. Omwaliro ogusooka guli mu godown, guli mu ttaka. Omwaliro ogwokubiri oguddako n'ogwokusatu, bassebo ne banyabo, bizimbiddwa bantu, era mugimanyi bulungi, eri mu Kirowooza. Era olunaku olumu yakubateera mu kamera mugirabe. Mazima. Weewaawo. Nkutegedde bulungi. Yeewaawo, Kale sir. nkubiriza abantu mwenna, basaalongo ne bannaalongo mu kikula kyaffe eno, abalina abaana abalongo, naawe omuteerayo. Ate bamweyana buli kimu akigaba nga bwa nga ye bw'ayagadde. Era tuga nti bamweyana mwana mulongo muno mwe mwaboobwe. Kabaka mwana mulongo gwaliko, Kabaka Bulamu aliko, Sewamala. Saagala kuddamu kunnyonnyola nti ebintu binkozesa, ate nze munnange Kabaka Bulamu ankuba nangolola, ate ndoota neegolodde. Jjajja Kabaka Bulamu andi bubi, baŋŋamba kinene, batenda baŋŋamba nsibe omulongo, ate mbadde nakamala okuwanga amayembe ge jjajja eri akitaka kya Nawansi. Bassebo ne bannyabo, Kabaka Bulamu atuula ku nze. Kabaka Bulamu agaba obulamu, agaba obuwangazi. Gwe yalemebwako endwadde, jangu kati. Gwe bwenna buli aliko Kabaka Bulamu, okimanyi nti ebyo byonna bye bakukola, bamweyana yabikukola ku lwa Kabaka Bulamu. Kakati jangu, ogenda kuba okubya ejjinja limu n'ebinyonyi bibiri, nga Kabaka Bulamu omusembeza, nga ne bamweyana okoze eki? Omusembeza. Era abassebo ne banyabo, gwaliko Kabaka Bulamu twamala okumuteekateeka. Jangu obikke, jangu obikke n'ebikoyi bibiri, ekimu okizaayo kyekikyo, ekimu kisigalako. Jangu ofumbe ekijjulo ky'abaana abalongo, jangu okole omukolo gwa Kabaka Ndawula guluddene. Jangu tukumalemu obukko, tukumalemu obusulwa, tukumalemu naddiro, tukumalemu obusobe. Jangu tugatte, ofuna ekiro ya sukaali oba kiro 2, nojja n'ogabula abaana abo abalongo. Leeta amenvu, leeta ebibala, leeta ebikajjo, jangu tukole. Jangu n'entungo tuziteeke ku kyoto, jangu n'obulo tufune obulongoofu, jangu n'omuwemba, jangu n'omuzigo tuzigule ebyo byonna ebyasoba. Gwe jangu nga weetisse ebintu byo, ffe tukukoleko omukolo. Jangu n'omukeeka ogambe nti guno gwakusawa jjajja, tuli ku operation bantu kufuna ddembe. Kubanga gye mwabulira yonna timwafuna mirembe, timweyagala. Gye mwalaga yonna timwafuna kintu kyonna. Bassebo ne banyabo, va mu bulumi. Gwokaddiye, naye abaana bo bali myaka 20, 28, tibafumbirwa. Jangu tutereeze. Obadde n'omusajjawo myaka 5, 10, kati atandise okwekyangako. Jangu tutereeze, kubanga naawe maama Nabuzaana tiwamumanya, Naalongo Nabinene tiwamumanya, Jjajja Mayanja, omulongo Mayanja waali. Jangu tubikke ku mulongo Mayanja. Kale nno okutwaliza awamu, ensonga nyingi tujja kuba tugenda tuzikola ki? Tuzikola. Mazima. Waawo. Ebirungi biggwa byokya. Mutegedde amatikkira, ebikujjuko okuva nga 17, 23 era 24, yentikko y'empologoma ya Sewamala Entwetwe. Entwetwe, abantu beeyo mwenna saako n'ab'eggwanga yonna, muteeketeeke enkola ate era ey'okubugiriza empologoma ya Sewamala. Kakati ate ku nyumba y'abamweyana, enamba ndowooza muzitegedde n'okwetuukira emukono mu Kirowooza. Ndowooza kasita otuuka emukono, tutuuka ku Bishop Stage n'obuuza ye, ate okyabuuza ewa Ssaabakabona. Ne bw'okwata simu yo n'ogenda ku mikutu Nono TV, SK7 Media, emikutu gy'obuwangwa, ne Ssaabakabona ye kennyini alina Facebook n'emikutu emirala kwonna. Tusiiba twogera endagiri wano ku Media Choice. Mugende mulabe puroguramu ya Kabaka Bulamu, ate era mwongereeko eno eya omukulu omusirikale waate Kabaka Bulamu. Bamweyana. Bamweyana, muteekeko ettafaali. Nze nyumba njirabye etandise okuvaayo ku mwaliiro oguli mu ttaka munda mu godown mu basement. Emirala gibalindiridde era nga girindidde ettafaali lyo, sementi wo oba etegula oba ki kyonna ekinaaba kikulambikiddwa ng'oyise ku namba za simu. Oba oluggi lwo oba eddirisa lyo. Nja kubalaba omulundi omulala. Mweraba. Muddugavu obuwangwa n'ennono tobyesamba, n'ojjonyiiza Omukama Katonda yatotonda n'enjawulo. Buli ssemazinga anayawuka okimanyi, abeeru abeera n'ebyabwe, kikaddugala ebyobuwangwa by'obifuma. Jajjawo n'omuyita Lusifa, n'osinza bali abazaalwa eri emitala, kyekireesa agazibu n'endwadde ko n'obwavu obwafunziza eggwanga. Ebugisa basajja bannange, Ssaabakabona ataasiza eggwanga alikaweesa yakoze kyamaanyi, ebyobuwangwa n'afuba bize mugennyini, akutte n'ettooki kati anyodde nati.